Kiranga nabagamba nti gwosuubira kiki ekisinga okwetaagibwa ku bino ebibiri, okuba omugezi oba okuba omuzuukufu. Era nawe ensonga ez'enjawulo ezikulaga nti ku byombi okuba omuzuukufu okubanga ebintu ebisinga obiraba ng'osinziira ku ngeri entuufu zaabe ze birimu singa we bikolebwa, si kyangu oba okunoonya okumanya okutuufu kyenyinza okuyita conscious oba kyenayise okuba omuzuukufu. Kiringa okunoonya omuntu ayogera naye ng'omaze kusumulula rediyo. Waliwo abantu ba mirundi esatu. Waliwo abantu mu nsi nga bo baliwo kulaba bulabi bintu bigenda mu maaso. Nobeerawo abantu mu nsi nga ye alaba ekintu olw'ensonga kimulagiddwa. Nobeerawo ate ekika ky'abantu abalala nga bo tebalabirako ddala, nga tebasobola na kumanya oba kufaayo kutegeera ki kituufu kigenda mu maaso. Ekintu ekikyasinze obwangu mu nsi kwe kusiruwaza abantu oba omuntu, okusinga okukakasa omuntu nti baamusiruwaza oba omuntu alina ebintu byakola nga byongera musiruwaza, oba ensi yonna okutwaliza awamu n'amawanga ag'enjawulo gaateekebwa mu mbeera oba mu nkola oba gy'oyinza okuyita system eyateekebwawo okubanga ebintu byonna by'olaba obikolebwa mu mawanga ag'enjawulo oba mu nsi byateekebwawo okubanga tosobola kuggula maaso kulaba kiki. Ne bw'olwana nnyo ogezeeko okuzuukusa omuntu omulaga ekintu ekituufu ky'alina okukola ne ky'alina okumanya, kiba kizibu nnyo olw'ensonga nti alina embeera gy'aba yateekebwamu olw'ebyo by'aba alaba oba ebiba bigenda mu maaso mu bulamu. Kizibu nnyo oba ekintu ekituufu okubanga okikkirizisa abantu ne bakitegeera oba ne bakimanya, olw'ensonga ekintu ekituufu tekisobola oba si kyangu kukkirizisibwa bantu, olw'ensonga abantu abasinga mu nsi eno babeera bagoberezi olw'ekyo kye baba balaba oba kye baba bamanyi. Era nga kino osobola okukiraba singa bwegendereza ebintu ebisinga nti ekintu ekiteekebwawo oba ekijja mu bulamu oba mu nsi eno, abantu abasinga oba oluuyi oluba lusinga singa luba nga lugoberera ekintu kino n'okukikkiririzaamu, ojja kulaba nga oluuyi lw'abantu abasinga bagenda n'okukkiriza kuno nti ekintu kino kiba kituufu, olw'ensonga bagenda ne gye bayita majority. Majority yesinga okutwaliriza abantu okukkiriza mu kintu. Kizibu nnyo okuzuukusa obwongo bw'omuntu n'omulaga ekintu ekituufu, naddala ebiseera ebisinga singa omuntu oyo aba adipendinga ku sisitimu ebeetambuzibwa mu nsi. Kyova olaba tomanyi nsonga lwaki puroguramu zonna eza telefayina oba TV ziyitibwa puroguramu. Abantu ku masettendekero agasinga abasoma essomo ery'okuwa ebyuma bikalimagezi obulamu, oyinza okuyita computer science oba software engineering, be bamanyi ku kye bayita programming. Ekintu ky'okuwa ekyuma kikalimagezi program nyinza kikugereza mu lulimi oluwangu, oyinza okiyita kubanga okuzimba amateeka agagenda okugobererwa ekyuma kikalimagezi kisobole okubanga kibaako obuyambi obw'enjawulo bwe kikola. Kale nkugereze, singa oweebwa okuzimba amateeka agagobererwa abantu abakozesa enguudo, katugeze nga ku luguudo olutambulibwako emmotoka n'oteekebwako ze tuyinza okuyita traffic lights, oba amateeka gano galina okuzimbibwa nga gasinziiribwa ku kitundu ebitaala bino bigenda okuteekebwa, abavuzi b'ebidduka byonna basobole okugoberera enkola ennuŋŋamu nga bakozesa enguudo. Era nga mu buufu bwe bumu kyengezaako kunnyonnyola nkugambe nti puroguramu zino ezibeera ku telefayina oba radios ez'enjawulo zizimbibwa nga zirina ekigendererwa ekyaggwa omuwuliriza, nga balina embeera gye baagala otambuliremu, nga ziteekebwawo nga balina okukubuulira engeri ki gy'olina okulowoozaamu, biki by'olina okulowooza, engeri gy'oyinza okwambala, baani b'olina okubeera nabo, engeri ki gy'olina okutambuzaamu obulamu, ani gw'olina okwagala n'ani gw'olina okukyawa. Mu ngeri eno n'obeera nga bw'oti bw'otambuza obulamu bwo naye nga tosobola kimanya. Naye bino byonna biba bizibu bya kulaba, naddala mu ngeri ebeera nti omuntu singa aba nga yazimbira oba nga yatambuza obulamu bwe ng'asinziira ku sisitimu, kuba kino kiteekebwa mu bulamu bwo n'obeera nga olwedde wakimanyiira. Kyova olaba na bakolera akatambi nga nkulabula oba nga nkuyigiriza engeri gy'oyinza okwawulamu ebigambo ebisinga ng'obyawulamu emirundi ebiri. Eno ensi bw'oligiyiga n'ogitegeera ojja kwekanya nti abantu ffenna tulinga ensolo
kyovulaba tugeraageranyizibwa ku nsolo ezisinga ezibeera mu kibira mu ntegeera yaffe oba n'entambuza yaffe ey'obulamu. Olw'ensonga bw'otunuulira ensolo ezisinga eziri mu kibira, waliwo ensolo ezimu nga z'obulamu bwazo kuyiggana kutta, ne wabeerawo ate ensolo endala mu kibira kino nga zo zitambuza obulamu nga ziyigga ebyo already bye baba bayizze ne zibitwala. Kati nga bw'olaba ensega n'empisi, zino zitambuza obulamu bwazo nga ziriwo okuliikiriza ku ebyo biba biyiggiddwa, nazo ne zifunamu, era nga yeeno engeri y'emu etambuzibwamu obulamu mu nsi. Gwe wenna omuntu olina kwerabanga obutambi buno obwa firimu obumu obutera okulagibwa ng'oba omusajja ali mu bulamu bw'atambuza mu ngeri emu mu nsi, ng'oba abonaabona abeera ku street, ng'oba alina obulamu oba alina ekintu ekimuyigga. Naawe muli ne weebuuza nti mazima ddala nange bwe nti ekifaananyi oba akatambi k'obulamu bwange bwe nti bwe njagala okukatambuza. Mubeere bulungi bantu bange, tunasisinkana omulundi omulala.